tulamusiza mwebale kutugoberera mwebale kubereyo bebe cool omukulu ono kumandi yaliko yali omukubali kupate eyo yali emunyonyo iranga this time around si a main artist owa kwa penza president Museveni alekanga mayinja yashitute na akayiba ikalimu zeyi akatuka mzeyi nene bobi wa ne bebe cool ainake yayimba akayimba kali akaguma nganda nako bakamwa na performing amidst ebyali bingi omukulu ono bwe yawewa akazindaalo okuyimba yasalawo n'afunamu eddakiika ng'emu ku bbiri n'afukamirira omukulembeze w'eggwanga amutegeeze ku njawukana eziri mu NRM era yamugamba nti basaana baddemu basonyiwagane batunuulire kiki ekisobye bebe kuli agamba nti enkokola nyingi mu NRM NRM yafuuka ya ddiiru agamba nti yamaze ebbanga akola ne President Museveni abantu bamanyi mulimu gwakola mutuufu naye naye mbuye mwangu akutuukirira ate ye ebirozo by'abantu bingi aze nga bituusi wa president w'eggwanga ne basobola okubanga bayambibwa okusinziira ku bebe kulu byanyonyola so still nagenda maaso nga agamba nti naye obuzibu ebuli enjawukana nyingi mu NRM wakati w'abakulembeza abali ku ground bano ba LC1 okutuuka ku basembayo ba general abali mu NRM wala obutakwatagana bulungi agamba still ekirala obusosoze bweyongedde n'ekibiina kitandise okusuulirira bakansango wabaawo nga bebe kulu ne banene abasigadde abakoledde ekibiina kino for years and years naye agamba nti ekibiina kimusobera okubeera nga kiri mu mbeera y'okubeera nga babibiita abapya abayingidde ate bo abakadde ababaddewo nga bakola ne babeera nga tebakyaweebwa omukisa okuexercisinga duties zaabwe n'okubeera nga basendebwa luti nga ba step son oba ba step daughters ab'ekibiina so bwano n'asaba President Museveni addemu ateekewo enteekateeka y'okutabagana n'okuddamu okuzza obuggya abannakibiina era n'agattako n'agamba nti si bannakibiina si ba NRM bokka be bali mu njawukana mbuna ebibiina ebirala naye ze endowooza yali akuba paasi nga ye babikakawo watewo emboozi zibadde nga ziyitingana neekusasira mwambuulira ng'abyogera nti enkokola ziringa enkokola babebi babakubaenkokola awo nga tebakyasemberera bulungi mukulu emboozi ne zibadde nga ziyitingana nga nyingi eza ddala nga bw'okiwulira naye yasooka n'akihanduulinga majesticali n'asirika alabe ate what next era agamba nti some of them bawagidde nnyo ekibiina ne batekona okuba nga bateeka gundi zaabwe at stake careers zaabwe ayina ne batuuka ekiseera nga kyasobola kuperforminga ku show yonna mujjukira show ze gye nasemba okubeerako vividly gye nalabako n'amaaso gange obulungi ng'ejjinja linyooka ye yali eccupa ng'enyookera ku stage ye yali show ya Cinderella ssanyu webambira amacupa amayitirivu ennyo ne kamera zaffe ne babaliza nga bazaasiza abamu kuzona kati edda nga mukola eryawo so kyekyo so kati yasaba baddemu babatunuulireko babawe ekifo ky'okumwanjo bo nga bo abantu abakoledde ennyo NRM era abadde okulwayo nze wasoma ddo mwebale nnyo okubanga mutukubira.